Nkalamusizaako bannange. Nsuubira muli bulungi. Ugandan lifestyle okutubeera. Nze Wasuwa Emmanuel. Mwebale kutubeerera mukola omulimu gw'amaanyi. Munnange campaign zifuze campaign. Struggle efuse struggle. Ebintu byongedde okubeera ebizibu. Olunaku lwaleero waliwo ekiwandiiko ekiri mu kusaasaana ku social media. Ekiwandiiko ekyo kivudde mu UCC. UCC yawandiika ekiwandiiko ekyo ng'eripootinga TV zonna, si TV, ng'eripootinga online channels, Facebook channel, YouTube channels, ng'eziripootinga, ng'egamba nti Google, mugimanyi Google y'omu America, ffenna kwe tukolera emirimu, Google. Kyekibanja ekitugatta YouTube ani ani bonna Google kw'obinoonyeza. Ng'egamba nti Google ederetingeyo accounts zino wammanga ezibadde zeeyambisibwa mu kukola kye bayita live stream oba live video okuva e Uganda. Nga bagamba nti accounts zino ziri 50 accounts zino zainsightinga ku kufa kw'abantu abaafa mu kwekalakaasa kuli okwaliwo mu Uganda mukujjukira emabega kaawo Bobi Wine bwe yakwatibwa biddo byeruuke. Abantu beekalakaasa nnyo era abantu bangi baafa. Abantu bangi nnyo baafa wano mu kibuga Kampala ne mu ggwanga lyonna olunaku olwo. Era munnange okuva olwo ebintu byatabuka. Bano UCC wandiise neesaba Google eblocking n'okudeleting account z'abaana bano. Ekisooka kya binambu tebali registered. Wala mjukira kwa UCC vya tuga tuye wandise. Katika kabiko miyombo tebali registered. Zinu wa manga ze channels wake ndo kujiako. Obezi like ndo kufa hako. Singa ebintu bisu kawe mili. Ekisooka kya byonna Chebi Muonge. Kuyabada streaming campaign. Ku YouTube. KK TV. Ku YouTube. Echoto. Ku YouTube. Olujulilo. Ku YouTube. Mapu Media. Na wanela. Then kuliko Ghetto Media, Mapo Media, Bobi Wine, yo Facebook account, zonezo, ziragiddwa okubeera deleted. Tetumanyo wa Google, enes deletinga, Google eneuliza ensonga ya Uganda, channels ni bazijjako, obama na azirika. Sina chindi, wetugenda au, abana banobayi zokuwa antibwa, mbutibayina license. Campaign za Bobi Wine zisigaleko official TV nga NTV NBS ukede na basigade wabula bano ba online basolo kubanga bajiba ku mikutu online channels zino zibadde ziyambye nnyo Bobi Wine okuba campaign kubanga amawulire ga Bobi Wine agasinga obungi ku TV bagasala nnyo ebintu bingi ebira ku campaign zezo ebita hape ebita kifulumira amawulire ga TV ge mulaba wabula ate olwokuba channels zino zibeera live kuva lwe balanse campaign bukutuuka lwe muziba buli kimu kampile gundi zino zisitriminga. Bintu bingi nnyo ebifulumira ku live, Facebook, YouTube, biki, abantu bibalaba ku campaign zino. Naye ngate ku TV kusalala mawuli tebikola ki? Tebibeerako. Kakati nno, tetumanyi oba Google, kubanga of course government bewandiika bano ba customers ba Google. Ffenna tuba ba customers ba Google. Google ebintu tula neeraba. Newayo, ne of course ino okutwala atingako. Obo kwa latinga abo abala budduwa ne yebuuza lwaki balikola ki ba breaking ze mateeka ki so kijja kwetaagisa bananyini channels zino ne page zino okwe reportinga nabo ku Google be defending nga bagezaako ku defendinga ensonga UCC ye bataddeko ezo ku incitinga violence ne bidala bageze kubanga bachi yebuuzaako why it happened like that kitegeza maase if things don't change tuli like okulaba tulidai kilo kwa damu kulawa live stream kubanga abana bano bagenda kwera mu danger nga bochuli abitunje byape nze campaign trail ya Bobi Wine nenga tubadenga tubefunida ku online channels zino nafa bate basobode genda mu field tutula no offices noteka ko Facebook nola babuli chimu ari no jana chile reporting era banno nga chibadde bali akasinga obunyina fe tugaja ku Facebook Ghetto Media nogaja ku kazi basi nogaja ku Bobi Wine nendala eziba zakoze ku Map Media na basigadde and of which bakozo omulimu munene nyo okupushinga campaign ya Bobi Wine
aministi nga tewali abasasula nga tewali abateeka tewali abasasula nti musaala wabula mwe bannayuganda bakkiriza mu struggle mwe muteekayo ssente mwe mugulidde abaana bano data mwe mbagulidde amafuta mwe mbawadde ebyokusula mwe mbawadde emmere ne basobola okuba nga batuusaako campaigns era singa tezibadde Facebook online aganyabo ebintu bingi ebyandi happenings ababwa eri mutanditegedde naye kamera zino zibaddeko nnyo masimu no tewalina kyebaba kyebaba nakyo baba namasimu gaabwe nazi adapter na zimamu zita bank firebank sezo zibakwata naye firebank eyo gyebakwata mugimanyi banka firebank simanya firebank ezo zibabira nazo ne balabika nti ntegeza temu nga ati sibanyi kyenjogerako firebank akekana akuuma akakawa ani power bank era ne baligisi firebank naye kyekimu so anyway katubirinde tulabe obaddala injustice eno zejempisa injustice jenda banga injustice of the highest order anyway kali nze wasobanura.